Kayz tomuwangattu. Kayz tomuwangattu. Kasita akyali wano South Africa. Kamuwe ssente. Genda agule engattu. Kuba abo tunaguba n'amuwa. Olwedde gwena ensonga zo. Tugenda muwa mutima mulungi. Kayz nina muwa ssente agenda agula engatto waayo. Kayz wamba nkubira ako. Kasita akyali South Africa. It is the final channel B in the No. Nga bulijjo tukuwa wrap up ya mawulire nga egabadde mu lunaku. Ate nga tuva mu weekend. Naye weekend eno yabadde mbi. Yensonga lwaki DJ Trace mwabadde temumulabawo okunkwata kifaananyi. Neibawe mu katundu wabeera si neibawe ku lugya DJ Trace Land Road. Naye awo mu kitundu wabeera wabaddeyo obutemu obukwasa ennaku. Kadaama yagenda beera Kadaama. Muna Uganda yagenda okola obwa Kadaama e Saudi Arabia. N'amalayo ebbanga lya myaka ebiri n'akomawo. Abadde yakadda wiki bbiri n'atemulwa bawe. Ensonga nti omukulu ono gwe nategeddeko nga hadimani yerinye libadde litera okukuba ennyaawo mu bbanda awo. Rasta ebamuweerezanga ssente okulaakulanya ewaka n'okwekulaakulanya ng'omuntu sente Rasta alyandye. Waswazizza nnyo ba Rasta sente Rasta alyandye. Omukyala bwe yakomyewo n'abuuza ebibuuzo bingi nnyo, sente ze mbadde nkuweereza ziriwa kiki ne wajjawo obutakkaanya awo. Rasta kye yakola kwe kulaba omuwala ono ng'ali mu kwoza n'ajja amusayika ejjambiya mu nsingo ku mutwe emabega, bw'ati omuwala n'afa. Rasta adduka ategedde nti abantu of course bando w'ogimanyi kiggweerawo. Abageto ebyaffe batresi babimalirawo si byakukwata genda ku poliisi. Rasta yamanya ekiddako kyakuttibwa, bwadduka ne yeesuula ate mu motoka tureera y'amafuta naye n'asaanawo. Kwegamba obutakkaanya mu bufumbo. Kale sente okuzirya kyali kibi naye ate can't justify kye wakola. Wadde wafudde nti omufuta asabirwa musango naye ne Katonda akyomanyi kati geena yatandise dda okwokya. Kuba mwana muwala abaana bannayuganda bagenda ne bakola. Bannaye ebyokugenda okukola ng'olese famire eno birungi, naye sente simanyi waliwo engeri yonna gy'oyinza okuba ng'ogenda oba n'oggulawo akawunti nga sente zigenda ku akawunti. Kubanga mutuufu mu Uganda ebizibu bingi. Oyinza okunenya Rasta okulya sente nga y'embeera gye yalina ate okubeera nga abeerawo mu Uganda. Jjukira tubadde mu lockdown, kitegeeza naye abadde talina nnyo kyakola. Nande Rasta okutuuka ku mbeera nti osala omusango boogamba kino afuuse kizibu kamujjewo, tewabadde na bulukusa ku bulamu. Ky'ova olaba ne Katonda era yakuwadde ekyolo ekifaananyi eky'ekisiru w'ekityo nti osa omuntu omaliriza naawe wesse. Kati ate baabadde baagala nakitegeeza abadde n'abaana, abaana mubalese mu nnaku. Waakiri wandigambye waayo omukazi nalya ssente ze kaŋŋende, oba n'omukazi naye onomuwa kyansi tomanya. Naye embeera eyo teyabadde nnungi nnyo, yabadde mu bbanda. Amawulire ago gye gaabadde y'ensonga lwaki DJ Trace mwabadde temumulaba kunkwata, kuba mulirwanaawo ensasagge eno we yabadde. Ate kwegamba mu butuufu omuntu gwe mbadde mumanyi mu kitundu yakadda. Embeera ng'eno weebaawo ofunamu ensisi, kuba era yebagamba gundi bamutemye ensingo, olina okugenda olabe. Naye ekifaananyi ekyo ky'ofuna mu butuufu oba ng'olina omutima ogw'ekisa ogw'obuntu ofunamu ensisi, y'ensonga lwaki omukulu ono mbadde temumulaba. Ge mawulire ago. Anyway, mu kweyongerayo nga tuli mawulire era ga mukwano, Father Kiibi yagamba kolerera nnyo akalambo kukaleme kuswala ng'ofudde. Ekyo kijjukira twali tugenze kusabira omugenzi radio. N'agamba radio ono wadde abadde si musabi nnyo, naye ensi yonna esobola okumusabira olw'ensonga yakolerera omulambo gwe. Yafa n'afuuka legend. Era n'agamba kolerera nnyo akalambo ko. Ndwawo nnyo okusaba bayira wenze sisaba. Naye kwolo naye n'ogenda mu kyaki. Naye kyenzijjukira kyokka statement yali nti kolerera akalambo ko kaleme kuswala. Yakomyewo era n'enkuba mpya n'agamba nino mu butuufu obufumbo bw'ekyavu nabo tebuyinza laba Katonda. Wadde bagamba nti nno abagagga tebaliraba Katonda, naye ate omugagga ajja kusooka okulaba Katonda kuba gwe weemulugunya nnyo omwavu. Yavuddeyo n'agamba obufumbo bw'ekyavu si bulungi, era obeera omwavu tolowooza nnyo ku bufumbo. Olw'ensonga mukaayana, mukolima, mulwanagana, ebintu biba bingi
bwobeera omwavu obusungu buba bungi nagogo muzengo linalo yalawe zinkuba mba mukambwe nnyo yalanga zinkubye ekitegeeza Father Kiibi kyayogera nakyo kituufu nnyo Trace onokola muko kasente nga tonnagenda mu mukwano ensonga lwaki tukola olwaleero ofuna obufumbo obweyagazaako yesi n'abagagga bakaaba nabo balina ebizibu byabwe naye at least bakolimira nnyo Katonda ng'omwavu mawulire amalala DJ Jacob omutuuze yavuddeyo n'akuba statement eyawawaza social media weekend eno oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba mbunno bebekuulu yamugambako nti munnaaye nanga nti nfudde ekivulu kikole era bw'atyo n'alanga nti bebekuulu afudde ekivulu ne kikola naye agamba oluvannyuma lw'ekivulu tondeka ekiwatule okkola nga bamulanze nti afudde akasimu tekaddamu kuvuga kumugamba nti bannaye twakozeeyo zino kino nno kijjidde mu mbeera ey'emisango gino egyabala Kat, Kayz wako ne mako ne omulangira Suuna beekubidde nno bombi obuyimba ndowooza mwabulabyeko ku social media platform zaabwe oyo Suuna yatadde akayimba boogera ne wako naye n'ata olulwe UCC yavaayo neepushinga obudde bw'abano abakola olugambo ndowooza era mukirabye nakibagamba ng'omusango guno gutandika timuyinza okuba mulwana n'ekintu naye nga kyafuuse kirala bonna bonna abalaba sho z'olugambo musobola okumbuulira social media erina engeri gyeguddemukko olwa shows okuva mu prime time entuufu nezidda eri omusa mukaaga zekakasa omwaka guliggwerako ezo sho either zijja kuba zivuddewo oba abatono ennyo be bajosigala nga bakola abaana abo abali mu celebrity trending stories gossip mawulire style eyo ojja kulabanga gakkakkanye nga gakkakkanye kati fa abali ku social media tujja kuba tugaba wampola mpola naye kiri kira nakyo kibadde kipikako tekigeza kuba nnamba emu mu kyalo ng'ate ojja mu kibuga ofuuka nnamba bisatu wadde TV zizibadde ne pressure yaazo naye zibadde zisettinga pace ennungi n'abantu nga okiraba kitambula omulangira Suuna agamba akyalemeddeko ku musango ogwo alina okuguggusa nti oluvannyuma lwa UCC okuwera zino sho n'ezongerayo n'obudde kati yesaawa afokasinge ku kuwangula abakulu bano bamuyirire akasente ke nonno bali South Africa bonna ne Kayz simanyi oba beetunulako batya kubeera nkimanyi bayinza okuba baagendedde ku kivulu kyekimu naye nga bali eyo mu kweyongerayo era mawulire ago aga entertainment Kalifah aganaga avumiddwa bubi nnyo oluvannyuma lw'okumookinga Kayz okubeera nti takyusa ngatto okuva lwe yagende South Africa akyusa engoye naye agenda ne peya y'engatto emu era n'ateeka obufaananyi bonna n'abugatta n'agamba naye omukulu ono temulabanga alina engatto emu abantu ne bamba bubi nnyo ne bagamba ssebo Kalifah bikibikibiki avuddeyo omukulu avuddeyo n'agamba ye Kalifah yeesonyiwe oluvannyuma lw'okugamba nti Kalifah ayagala kugulira Kayz engatto amugambye Kalifah kyesonyiwe sente nnina njagala kugula buguzi ngatto za Kayz kayimba ako okajjukira sente nnina njagala mukazi gwenzina naye obadde mulowooza ngenda kakomyawo mu vidiyo kakomangaawo gwenzina ati kano omusajja ayimba sewo olwamubuuza akayimba kagwayo kati anti gwenzina naye naye nga wali kabadde kakoma wali kankuba katambikana ak'omukulu ono eyeyamye okugulira Kayz engatto Kalifah omugugu gwetikule mukabatikula Kalifah omugugu tajja kugulira Kayz ngatto kale kankakuwe sebo Kalifah gyewale ku sebo Kalifah omuyimbi wa fomu bwati Kayz tomuwangatto Kayz tomuwangatto kasita akyali wano South Africa kamuwe sente genda agule engatto kuba abo tunagubo n'amuwa olwedde gwena ensonga zo togenda muwa mutima mulungi Kayz nina muwa sente agenda agule engatto wale Kayz wamankubiraako kasita okyali South Africa kubiraako muganda wange ogye nkuwa sente ogenda ogula engatto Kayz ebintu byo bana abasajja tumanyiira okuyisaamu amaaso giwaze n'engatto yo ewazeerabidde ebyo bibangawo osobola okwerabira oli munda nojja n'ezo Kayz amankubiraako jjo wano nkuwa sente ogenda ogula engatto naganaga towa Kayz tomuwa nina muwa mudi kingdom amankubiraako muganda wange kasita okyali wano
Nyongera kujukiza nda mawega nukakutusibwa ko Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect Properties beba kafuluwe chitu kakulio estate. Real estate je nagamba nti enkulakula na yomufirika ebeera real estate chitegeza taka poloti nyumba je enkulakula na joma nyinge yomufirika. Bwetyo weva. So genda yeo wadnafe wanaba Home Connect Properties Uganda Limited. Basa angiwa Kampala Road Mabilizi Level 7. Atene nasa na kumastowa. Opportunity Bank Building Level 2 ojo kubasanga aba Home Connect Properties Uganda Limited. Bajja kubeeranga bakutuusaako enkulaakulana oyagala poloti, oyagala kukubira design ya mayumba, oyagala kuzimbira nyumba, oyagala poloti erimu ennyumba, oyagala processing kyapa, ebintu byonna ebikwatagana ne real estate, kwatagana ne bannaffe abo aba Home Connect Properties Uganda Limited bitambula nabo, enamba z'essimu oziraba kubirekaawo, enamba ezo zolaba wansi, bakubireko beebuuzeeko, nakuwadde akabadi. Tigwali ebweru njagala nya abantu abali ebweru gwali ebweru nkimanyi sentence bwo kusonda mulundi ogumu okuwera odogo le poloti ya milioni 2 ne poloti ya milioni 10 osobola jigura otya bera ne milioni zo 5 zibawe otandikosa sulampola mpola paka wono malayo olwensonga wolido kweza milioni 10 ojja kuzisondera kumbi emyaka 2 atotu kenge kifecho cheyongede value nayo oteka ye 5 Chikwanguyira buli lwosa sura yo labanga ebbanja likendeddeko obenga nawo osobola okufuna enkulaakula nayo bwotyo. Home Connect Properties benkuzigiridde gwe owa real estate. Nenayongero bajjukiza bannaye kiba kirungi nnyo olaba sitole teekako kalayiki oba ka disilayiki. Kateekeko onyigaawo kalayiki oba ka disilayiki. Ate wosuka waawo n'ogamba nze ndi wa nnyo nnyo n'ogenda wali mu comment section no commentinga. Obeera osobola okutuyamba okumanya nti nno kino kye kitambula oba wetutuwe tukoze ne tufuna feedback ennungi eriggwe omulabye wa Da Final Channel. Da Final Channel tegenda kuddamu kukyusa ndabika, abasuggesting okyusa tetugenda kyusa kye kino kitambulirako kati. Da Final Channel yasigaddewo yeemu naye twakyusiza bukyusa face. It is a Final Channel. Be in and know. I sign out.